Tukomye mu kifo ekyo. Haleluya. Webale Yesu. Mu kifo kiri mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Yaniriza ekisa ky'eggulu omugambe nti mu kifo kiri Taata. Mu kifo kiri Kabaka yaniriza amaanyi n'ekisa mu kifo ekyo. Ayi Kabaka weebale ogulumizibwa otenderezebwa emirembe n'emirembe amiina. Twaniriza ekisa kye kitutuusa mu kifo kiri. Weebale gwe omukuumi w'obulamu atukuumye atuwadde obulamu. Weebale Yesu osaanidde kubanga oli mulungi ssebo. Weebale Kabaka ssebo. Weebale gwakikoze ssebo. Twaniriza amaanyi n'ekisa. Twaniriza obulungi n'ekisa ssebo. Twaniriza omukono gwo ogututuusa mu kifo kiri. Weebale Yesu Taata twaniriza ekisa kyo n'obulungi bwo. Oli mulungi okola bikulu Taata. Weebale Omwoyo Omutukuvu twaniriza ekisa kyo nga twebaza gwatutuusiza mu kano akaseera. Tukugulumiza tukusinza gwatuusiza mu kano akaseera Taata. Osaanire Kabaka okola bikulu ssebo. Oli mulungi Yesu weebale kuba abakazi n'abasajja ku Bible Empire. Weebale Kabaka ssebo olw'ekifo kino ssebo. Ogenda tusinkana mu kifo kiri olwaleero. Ayi Omwoyo Omutukuvu tukwaniriza. Nannyini kisa tukwaniriza. Omulungi waffe tukwaniriza. Amaanyi g'eggulu tukwaniriza. Ayi Kabaka ssebo olwaleero buli mukazi akusinkane mu kifo kiri. Yaniriza ekisa kya Katonda omugambe nti Yesu oli mulungi ssebo. Ogulumidde Kabaka otenderezebwa omulungi Yesu. Weebale gwakikoza ntusiza mu kifo kino ku Bible Empire mu kano akaseera. Ayi Omwoyo Omutukuvu bukaala wonna buna wonna tambula wonna musonde nyeeza ensi tukuyise Taata. Jangu otusinkane mu kifo kino Taata ku Bible Empire. Mu kifo yaniriza ng'omugamba weebale ssebo. Wantuusiza mu kano akaseera weebale mu kifo. Waliwo ekifo we wamulabiranga mugambe nti olwaleero essaba njala tusinkane mu kifo kiri. Nkwaniriza mu maanyi g'Omwoyo Omutukuvu. Weebale gwakikoze gwampadde obulamu gwampadde ekisa kyo. Nsaba tusinkane ssebo olwaleero wano ku Bible Empire. Nsaba tusinkane mu maanyi g'Omwoyo Omutukuvu. Weebale Kabaka ssebo. Wenakooleranga n'ompulira. Wenakooleranga n'onnaba. Nzizo nkomye mu kifo kiri. Wenalabiranga obulungi bw'eggulu. Wenalabiranga ekisa kyo Mukama. Nsaasira Mukama wange. Wonna weesesentuse mu kubeerawo okwo ssebo. Onsisinkane ssebo nsaasira onsonyiwe. Obusungu bwo bugenda mangu. Nsaasira mu saaviisi eno. Nange onzize mu kifo kiri. Nange onkomye mu kifo kiri. Nange onsumulule mu kifo kiri. Wenalabira omukono gwo. Wenalabira obulungi bwo. Dayo mu kifo kiri. Nkwaniriza mu saaviisi ekuza mu kifo kiri mu maanyi. Nkwaniriza mu saaviisi ekuza mu kifo kiri mu maanyi. Ayi Kabaka ssebo. Nannyini buyinza twaniriza ekisa kyo n'okwagala kwo. Twaniriza amaanyi go n'ekisa kyo Kabaka. Tugulawo emmeeme zaffe gy'oli. Otuze mu kifo ekyo we wakoleranga obujulizi. We wakoleranga ebyekisa. We wakoleranga okwagala kwo ssebo. We wasumululyanga abalwadde. We wawonyezanga ssebo. We wasanguliranga abakazi amaziga. We wasanguliranga abasajja amaziga. We wawonyezanga emmeeme ssebo. Taata tuzze Mukama mu maaso go. Osaasira osonyiwe. Otuze mu kifo ekyo mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tusinza tugulumiza. Oli mulungi Yesu. Osaanidde Mukama. Tukwaniriza amasekati gaffe. Tukwaniriza amasekati gaffe. Ayi Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ekiro kya leero waliwo ekifo. Kwaniriza mu kifo kino. Waliwo ekifo. Kwaniriza mu kifo kino. Waliwo ekifo. Waliwo ekifo walabira Katonda. Waliwo ekifo walabira obujulizi. Mugambe kwaniriza mu kifo kino Taata. Kwaniriza. Yaniriza ekisa kya Katonda. Kikuzze mu kifo kiri. Weebale Yesu oyabikoleranga obujulizi. Weebale. Waliwo ekifo weyakoleranga obujulizi. Weyakoleranga ebyekisa. Mugambe kwaniriza Taata. Waliwo wanjigirako ennaku. Wanjirako amaziga Taata. Wenalabira obulungi bw'eggulu nga buli ku nze.
waliwe wasabire sala neddamu nekakati akyaliyiza eyakikola mu kusooka wali tavanga wali mukama yaliriza ekisete kikuza mu kifo kiri webale nesunga kuddayo mu kifo ekyo olwaleero webale ssebo mwoyo mutukuvu twaniriza ekisakyo n'obulungi bwo waliwo ekifo ekyalimu obujulizi waliwo ekifo weyakoleranga ebyekisa webale kabaka ssebo twaniriza abawala n'abakazi n'abasajja bayipempala ekiro kyaleero mukama ng'ozzaayo abakazi n'abasajja mu kifo ekyo mukama ekwaniriza ssebo mu kifo kiri we nalabiranga bba wange nga njagala bya ddala we nalabira mukyala wange nga njagala bya ddala nange we nafunira olubuto olwasooka mugambe taata mu kifo ekyo wakoleranga ebyekisa waba omukazi n'omusajja yaniriza ekisa ekyo mugambe nti mukama nziza mu kifo kiri taata we nalabiranga okukkiriza nga kuli mu nze kye nakkirizanga nakirabanga kye nakkirizanga kye nasabanga mukama wakikolanga taata we nakusinkana obonziza olwaleero mu kifo waliwo walabira kulunga lika ku bulamu bwo mugambe taata nzizaayo awo wenjagala awo ssebo wenakubanga entolo omwami wange nayitaba wenayitanga sente nenzirowoozaako nenzikwatanga zange nga seewoze mugambe mukama njatusinkane mu kifo ekyo bayibe empaya ssebo yonna taata tuzze mu maaso go mukama taata oyerule eggulukula bayibe empaya oyerule eggulukula abakazi n'abasajja abo abagambye nti taata nkomye mu kifo ekyo ekitalimu kweraliikirira ekyalimu essanyu ekyalimu obulokozi ekyalimu obuwanguzi ekifo ekyo kyalimu obujulizi ekifo ekyo taata wabeewo omukazi eyewombekeri omwoyo mutukuvu wabeewo omusajja eyewombekeri omwoyo mutukuvu titaata nkomyewo nzizeeyo mu kifo ekyo nkomyewo nzizeeyo mu kifo ekyo yesu nkomyewo nzizeeyo mu kifo ekyo yaniriza amaanyi agakuzaayo mu kukkiriza okwasooka yaniriza amaanyi agakuzaayo mu kukkiriza okwasooka musajja gwe mukazi gwe yaniriza amaanyi agakuzaayo mu kifo ekyo wasinkana katonda ng'otaba ng'oli bubi mu kifo waliwo ekifo kye walabiramu katonda waliwo ekifo kye walabiramu katonda waliwo ekifo kye walabiramu katonda nongamba nekino kirigwa mukama wange n'akimala eyamala ekyo akisobola byonna mugambe mukama nsaba tusikane mu kifo ekyo wenayina okukkiriza okwo yaniriza amaanyi geggulu yaniriza ekisa kyeggulu yaniriza obulungi waali akola eyakola luli ate kati asingawo ayagala bamwesiga abeetowaza eri omwoyo mutukuvu abakkiriza omwana we yesu kristo mugambe taata nsaba tusinkane mu kifo ekyo webale yesu mwanirize mu kifo ekyo waliwo bye wasabanga ne bibaawo waliwo bye wakkirizanga n'obikwatako ddayo ddayo nze nazzeeyo dda mu manya g'omwoyo mutukuvu waliwo byankolebwangako nga kwali kukkiriza nga siina nawe ekiraba wekiva naye wenakkiriza katonda yakikola olwaleero kkiriza mugambe nkomyewo taata webale waliwo walabe kulunga likka ku lulwo waliwo abakazi n'abasajja bawonye covid alabye kulunga likka ku lulwe mugambe taata nsawo nzizeeyo webale osaanidde yesu osaanidde kabaka nanyini buyinza nanyini kisa osaanidde ssebo tukomye mu kifo ekyo wetwakkirizanga wetwasabiranga mukama n'otuddangamu nga tetubuusabuusiza awo wetwasabiranga nga tetubuusabuusiza netumala netwebazanga netugamba nti okikoze webale katonda obulungi omwesebwa twaniriza amaanyi ago mukama kabaka ssebo seseetula ebigere byaffe ng'otuzza mu kifo ekyo wetwasabiranga mukama nga tulina embeera zetukoye ne zivaawo wewasabiranga ne bakuwulira sisita wange ddayo olwaleero mukama tujjuza ekisa ekyo tujjuza amafuta tujjuza anointing eyo ewangula etuzaayo mu kifo ekyo wetusinkananga tukusinkane mukama olwaleero waliwo wasinkana katonda waliwo wamulabiranga ng'ali mu bulamu bwo wakaaba amaziga n'agasangula wasoberwa n'akulagirira ekkubo ery'okukwata kati oli sambode mugamba akuzeeyo mu kifo ekyo eyakola luli asobola ayagala omukkiriza omwesige omugambe taata nzirizaayo mu kifo ekyo kola ebyekisa onzizeeyo mu kifo ekyo wesaakoleranga bubi wesaalabiranga bifaananyi bibi ku simu yange nga sibyagala nabitunulako taata nzizaayo mu kifo ekyo wesaalabiranga bali bwereere ku simu yange taata
Yes. Mugambe sebo. Webale Yesu. Mukipecho. Wasibanga. Wawangayo. Wakolangayo ki. Waliwo kye wakolanga mu kifo ekyo. Muyite. Yes Lord, webale. Webale. Waliwo kye wakolanga obulamu bwone bukyuka. Yaliwo. Nekakati wali. Wewangayo wenna kati wewaayo butundu yensonga lwaki olaba nga bibadde bikyuse. Mugambe nzizaayo mu kifo ekyo taata. Mukwano gwange Yesu. Wasabanga salati. Wasabanga salati. Mulokole. Wasabanga salati. Webale Yesu. Wasabanga salati. Apuwa amani kino kyaliro mu service eno apuwa amani. Salati. Waliwo salati wakowola. Waliwo okukkiriza kwe walina. Waliwo okukkiriza kwe wali olina. Nga kutwala mu kifo nga bagamba omwana awangula atya. Omusajja oyo awangula atya. Kyoyagala kati kyewetaaga. Kubanga wakowoolanga. Waliwo ekifo kye wabeerangamu n'okowoola. Wagenda okulaba ng'oddiddwamu. Ekisa kya Katonda nga kiri ku ggwe. Nga bwe wakowoola nga waddibwamu. Oh, mugambe. Siiza mulokole. Waliwo we wasabiranga n'akuwulira. Yawuliranga eddoboozi lyo ng'okaaba ng'olumwa. Waliwo abakazi n'abasajja olwaliro ng'owuliddwa eddoboozi lyo. Naye ng'akuwulidde mu bugigi. Naye nga weewaddeyo n'owulirwa eddoboozi. Yaniriza ekisa kya Katonda olwaliro agenda kuwulira. Agenda kuwulira ku lwo ne ku lw'abalala. Wulira. Ekyo kyekisa kya Katonda bwe bulungi bwa Katonda. Olwaleero nziza okulangirira ekigambo kya Katonda eri omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Oyo ampadde amaanyi okuyimirira nziza okulangirira ekigambo gy'oli. Ekyo kyatadde ku mmeeme yange nziza nkigabire eggulu likigabire. Nziza okulangirira ekigambo eri abakazi n'abasajja ekisumulula omukazi n'omusajja olwaleero mu maanyi. Katonda we yagenda kikola sinze agenda kikola mu maanyi. Nziza okulangirira ekigambo eri omukazi n'omusajja mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Nziza okulangirira obulamu gy'oli. Nziza okulangirira emirembe. Nziza okulangirira obukaka n'ekisa. Obulokozi bw'eggulu bugenda kulokola mu kaseera akasembayo. Nziza okulangirira ekigambo ekyo Mukama kyatadde ku mmeeme yange anfudde omuzindaalo gwe. Webale. Nziza okulangirira ekigambo eri abawambe. Webale Mukama okufuula omuzindaalo. Webale okunfuula eddaala abalala kwe balinyira. Naita. Wulira. Nziza okulangirira ekigambo eri abakazi n'abasajja kubanga nesiza okubeera omuzindaalo gwe. Yaniriza ekigambo ekyo kijja tuula ku bukaale. Funa akacyayi n'obunyeebwa olyeko nga bw'owulya ekigambo kya Kristo nga bwe tusaba nga bwe tukkiriza. Kola. Awulira. Alina omukazi gw'awulira olwaleero, alina omusajja gw'awulira ku Bible Empire. Mwesigwa. Webale. Aliwulira nga likabira wala mu buziba. Mugambe tata mpulira olwaleero. Yesu mpulira olwaleero. Tukuyita ssebo. Owulira abakazi n'abasajja ku Bible Empire Yesu. Simanyi ky'okoola naye awulira. Mwesige. Bw'okoola. Waba omukazi akoola. Waba omusajja akoola mu mafuta gano. Mu kisa kino ng'oli akoola. Ng'omukazi akoola. Ng'omusajja akoola. Ekisawe kye kiwulira. Omutukuvu wali awulira. Webale. Webale. Awulira akamu akakatula. Asengeka akamu akatula n'akawa ebirungi n'akakusa. Kabyakkiriza n'ayatula. Buli ayatula aliraba obulokozi bwa Kristo. Mukawole. Kowola mwana wange. My sister Kowola. Yabangayo nga bateesa. Webale. Webale Yesu. Yiga. Ekiro kya leero yiga. Mugambe tata ndi mu kuyiga kati.
yampulira olwaleero muyite sheyalingira abalala ng'omuyita waliwo awulira eddoboozi nga likaaba nga lisobeddwa ye Yesu Kristo muyite webale Yesu yampulira awulira omulwadde kowoola asobeddwa ali mu mabanja omulwadde kowoola asobeddwa kowoola atamanyi wadda kowoola nowoba olina covid muyite wali muyite yita Yesu bwenakowoola bw'okowoola awulira wabe omukazi n'omusajja akowoola Mukama yampulira kowoola wabeewo omukazi akowulira wonna waali wabeewo omusajja akowolera mu nsi eyo wooli yiye kowoola mukowoola mubasiramu mwoli owa Uganda kowoola South Africa kowoola Kenya kowoola Rwanda kowoola Burundi kowoola Sudan kowoola bw'okowoola awulira olwaliro mukowoole eri bulaza waffe yagenzemu omusaayi mutwe tumukowoolera amuwulire Mukama amuwulire amugye mu musaayi mu mutwe asobola Mukama wange Yesu asobola mukwano wabeewo omukazi n'omusajja akowoola ekisa kuye ne ku balala awulire ekiro kya leero mugambe taata nkowoola gw'omuwonya gw'omusaasizisebo oli mwesigwa kabaka nkukowoola mu nsi eno eri abakazi n'abasajja nga basobeddwa nannyini kisa nkukowoola ekiro kya leero tuzze kukowoola mu mannya g'omwoyo omutukuvu tukowoola nannyini kisa tukowoola obulungi bwe tubukowoola owulira ssebo abakaaba owulira abalwadde abasobeddwa owulira abakazi abaweddemu essuubi owulira abasajja abaweddemu essuubi ayi kabaka owulira abasajja abeewaddeyo kowoola Katonda obawulira Mukama wange wabeewo omukazi akowoola wabeewo omusajja akowoola wabeewo omukazi akowoola oyo awulira eddoboozi nga likabira wala muziba wali awulira ekiro kya leero ku Bible Empire awulira abakazi n'abasajja nga bakowoola kowoola omukowoolere n'abalala osheyalinge ku balala oyita abalala mugambe mujje tukowoole twetaaga kukowoola bukowoozi si kweraliikirira is above all situation twetaaga kukowoola bukowoozi ayagala tukowoole bukowoozi kowoola mukazi gwe kowoola kowoola mukwano my sister my brother kowoola gyewetaaga is above all situation. What is your situation tonight? Kowoola ingire mu situation yo omakago awulira wali tewali yita mu mbeera yonna gy'oli muyita Katonda mazima mukwano gwange kowoola Gifuti kowoola Jenny kowoola Tulikabuye kowoola Debula kowoola Lukia kowoola Mawazi Sala kowoola Nanyanzi kowoola Samari kowoola Morini kowoola Presa Prosi kowoola Yes Janati kowoola Muchala Molina kowoola Bible Empire lyafena tukowoole Yes awulira erinnya ly'ong'olumwa mukowoole awulira eddoboozi erikowoola wabeewo omukazi n'omusajja akowoola ekiro kya leero awulira mwesigwa wali gambe Yesu kowoola nkuyita mu biro byange ssebo kyangwa oyingire mu byange byonna nkukowoola nannyini kisa nkuyita yawulira ne kakati awulira webale eyawulira ng'ozaalibwa ng'okyalika bebi n'akuwulira ng'otambula ng'oyevula ate kati awulira nnyo kubanga omanyi okwogera omanyi kyoyagala kati kowoola eyakuwulira n'akugyamu erisiki
we wali nakutuse olwaleero kati awulira nnyo kubanga kati okkiriza kati awulira kubanga olina kyoyagala waliwo ekigandaalidde nga tokimulaba ate ng'okyagala kowoola agenda kikuwa kkiriza Yesu mwesige mukowoole webale Yesu amanyi nti ennaku ekuluma kati wategeera n'ennaku nti eruma wategeera nti njagala kuzaala njagala kati empeta mukowoole gwabyagala gwayagala obugagga kati obwesiga kubanga omanyi miningi y'obugagga kowoola kowoola obulamu mwana gwe kowoola obulokozi kowoola ayagala mmemme ye kowoolera emberako awulira kubanga kyoyagala okimanyi oyagala mirembe oyagala ssanyu tokyanywa mwenge wekikoyita obutukuvu n'obutuukirivu kowoola kowoola wetaaga mirembe oyagala kubuusa ku baana nga babo nga tobuusa baneiba oyagala abaana baneiba webale naye kati oyagala bawo kowoola okoye okulaba abagagga kati oyagala bugagga bubwo kowoola abugaba okoye okutenda ennyumba z'abalala nti nnungi kati oyagala yiyo kowoola okoye okwasangira kubala alla abasajja bagagga obugagga kati bwabwagala kowoola oyagala kikyo kati kowoola oyagala bufumbo bubwo kowoola kyoyagala kikyo si kyagundi bulinako nonyumyanga ku kyagundi kati ogenda kujumira ku kikyo kowoola olwaliro kowoola oyagala musajja wuwo nga nawe ayina nga kiringa kiroto naye ngaabeerawo ekiro kowoola mukowoole mukowoole byoyagala bibyo okoye okulaba ebyabalala kowoola waliwo omusajja n'omukazi ayinza okowoola waliwo omusajja n'omukazi ayinza okwesiga katonda nakowoola webale taata abakazi n'abasajja bwe bakowoola awulira buli bwokowoola okowoola wenkowoolerako kowoola ekiro kyaleero olwaleero tuli mu kisa ekituzaayo bwe kiba kisa kye nga kyekyakuyamba lwaki olwali tetuddayo webala Yesu webala Mwoyo Mutukuvu osaanidde ekiro kyaleero bwe kiba kisa kye nga kyekyakutuusa wooli olwaba kitoddayo mukama enkomyota bwe kiba kisa kye bwe kiba kisa kye bwe kiba kisa kye nga kyewakowoola ne kikususa wooli olwaleero nawo nofokako sambode lwaki tokomawo bwe kiba kisa wanyinnyawo walalalalalalala n'olwaleero wali okuyamba yes lord yes lord bwe kuba mukono gwe nga gwe gwakutasa bwe kuba mukwano gwe olwaleero komaotyali yesu tukomyewo bwe kiba kisa kye mukazi gwe nga kyekyakuyamba nga kyekyakujja kasasiro baali bakusudde mukazi gwe nga bakuba emigo mu bufumbo nga bikusobedde ssebo nga bagobye ku mulimu nga kyekyakuwonya mugamba enkomyewo ddali nkomyewo wange mugambe taata nkomyewo bwe kiba kisa kye nga kyekyakutaasa nga kyekyakuwa omwami oyo ddayo gyali agaba abaana webale Yesu webale Omwoyo Mutukuvu bwe kiba kisa kye nga kyekikuwadde kyoyo olwaleero komawo mugamba Yesu nkomyewo amalala nga sudde obuzibu musudde kyonna kyembadde nkola nga kiri wabweru wakutegeerako ssebo nga si kisa kyo nkisudde mugambe bwe kiba kisa kye nga kyekyakuwa kyolina lwaki teweebaza n'omugamba nkomyewo ddadi nkomyewo taata bwe kiba kisa kye nga kyekyakutwala e Saudi Arabia lwaki tomugamba nti nkomyewo Yesu bwe kiba kisa kye nga kyekyakuwa omwami mugenda kuwangula omugambe tukomyewo bwe kiba kisa kye nga kyekyakutuusa wherever you are tonight olwo mugambe nkomyewo Yesu nkomyewo mu mafuta nkomyewo mu kisa nkomyewo mu buwanguzi bwe kiba kisa kye kikuyita
mugambe Yesu nkomyewo taata mugambe nkomyewo ekibanga kisate kyekyakuyamba mugambe olwalero akuyita Yesu olwalero Yesu akuyita bwe kiba kisate nga kyekyakutuse Germany kyekyakutuse Bungereza nga kwa abaana bo bonna bali Bungereza abaana bo be bali mu America be bali Canada be bali Sweden be bali Netherlands mugambe nkomyewo dadi bwe kiba kisate nga kyekikuwonyeza COVID-19 dayo Yesu bwe kiba kisate nga kyekikulisiza kyekikunyweseza lwaki tomwatula n'omugamba nti nkomyewo taata genda gyali babyakuyita Yesu akuyita olwalero mukafuta akuyita mu kisa kye ayaniriza bonna abagamba nti nkomyewo bwe kiba kisate nga kyekyakusangula amaziga n'olwalero akyasobola yakusangula lulimi kakati asobola kami nkomyewo taata bwe kiba kisa webale bwe kiba kisate nga kyekyagulawo ekkubo n'olwalero akyasobola atakukola ebinene by'amaanyi bwekuba nga mukwano gwe bwe gwakuliisa bwe gwakulte mugambe nkomyewo dadi Yesu nkomyewo taata nkomyewo zenna bwe kiba kisakye nga kyekyakulako obulungi bwe ng'olwalero okwata kakadde mukwano gwange mugambe nkomyewo leero nkomyewo mukama wange nkomyewo olwalero wabe omukazi agambe nti nkomyewo ssebo bwe kiba kisakye mugambe leero nkomyewo bwe kiba kisakye nga kyekikulase mukazi gwasigaddewo ng'oli mulamu musajja gwe ng'oli mulamu mugambe kyekisakyo kyekintaasiza tekabadde magezi gange nkomyewo bwe kiba kisakye nga kyekirisiza abantu bo mu nnaku zino namwe ebbiri gwali e Uganda mugambe nkomyewo nga tewafuna za gavumenti mugambe nkomyewo Yesu nkomyewo mu bulamu bwawe taata nkomyewo nzikiriza mukubeerawo ssebo mukwano gwa Yesu bwe kiba nga kisakye kyekikuwa omukagosa nga toliko okisigeni mugambe nkomyewo ddali nkomyewo kabaka bwe kiba kisakye nga kyekyakuteekawo oli olwaliro mugambe nkomyewo nga kyekyakukuza nga tolina mulema mugolaba ng'otunula ng'owulira bwe kiba kisakye nga kyekiri ku bulamu bwe mugambe nkomyewo kabaka ssebo nkomyewo mu bulamu bwo taata nkomyewo nkwatula bubbi olwaleero Yesu ndokola bubbya nkomyewo yaddala nkomyewo Yesu bwe kiba kisakye nga kyekikuyigiriza oluwalabu mugambe nkomyewo bwe kiba kisakye nga kyekikuleseewo mugambe nkomyewo taata nkomyewo bwe kiba kisakye nga kyakumira mu bbanga n'olinya ennyonyi mugambe taata nkomyewo Yesu nkomyewo nzenna bwe kiba kisakye nga kyekikuwa omukagosa bannange nkomyewo n'abaana bange mbatula nobatula amanya nkomyewo taata bwe kiba kisakye nga kyekikuleseewo abalala bagenze mugambe nkomyewo eyakuwa essuubi nga tolina ssuubi n'omala n'okibeera olwaliro bannange bwe kiba kisakye mugambe nkomyewo mugambe nkomyewo taata bwe kiba kisakye nga kyekyakuyisaawo n'otukawo oli olwaliro mugambe nkomyewo taata asobola bazima babise abalala kwe tebakubise kize mugambe nkomyewo Yesu babise abalala kwe tebakubise webaze Katonda mukomye mugambe nkomyewo Yesu webale ani agamba nti nkomyewo Yesu nolekoma ojali bwe kuba mukwano gwe bwe kuba kwagala gwe olwaleero komawo gyali mugambe taata nkomyewo Yesu bwe kiba kisakye nga kyekikuwembejja nga kikubira nekigamba maati webake wano nga waliwo ebikuluma nagamba maati itsoke bugenda kukya ogenda kuwona mwana wange najjanjaba kitaffe ali muggulu bwe kiba kisakye nga kyekikutuusiza wooli mukazi gwe nga si gwe nga si sente ze musajja gwe nga si sente zo nga si kwagalako si byolina nga si kinaye nga kisa kya Kristo kyekikuyambye musajja gwe mugambe nti weebale nnyo Yesu weebale nnyo nkomyewo mu kisa mukwano wonna we nalina sesetuka wonna we nalina va nkomyawo mu kisa bwe kiba kisa ebyaddala bwe kiba kisa nga tekikuliza kyekikunyeseza nga tekisibye essaawayo nga kisa mugambe taata nkomyewo mu kisa nkomyewo ku Bible mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu nkomyewo taata ndi mwana oyitingi eneewo ey'ekisa
ekisaakye tekinyambye bwe kiba kisaakye mukwano gwange nga tekyakuwa amaaso nga bala tebagalina mugambe nkomyewo ssebo bwe kiba kisaakye nga tekyakuwa engalo zino 10 mugambe nkomyewo ssebo bw'obanga olina engalo gwe zikwata nga yakuwa olulimi gwe olwatula ng'oyogera olwekomawo gyali akuyita yesu eggulu lyegguddeo lirisiivinga abakazi n'abasajja nga bagamba nti kisaakye kyataata kyekinyambye kyekyatuusa wano wendi kyekifadde byennyina matira mu yesu omugambe webale ssebo wagenda okwongerako mu mutima gwo gusiima siima yanoitingi yeggulu etambula siima kyoli olwaliro akwongereko stop complaining bwe kiba kisaakye nga tekikuleze nga bebi nga kikuleze nga Maria Tabbala olwaliro komawo gyali akuyita mwanange mugambe nkomyewo ssebo naye sikomyewo nzekka nkomyewo ne mwami mwere nkomyewo n'abaana baffe mukazi kweyogera omwami wo bwe kiba kisaakye nga tekyabasinkanya mugambe tata tukomyewo gwali mukonoko kyali kisaakyo mukyala muliira ayogere nti bwe yatusinkanya mukama bwe yansinkanya omuweerezaawo webale yesu bwe kiba kisaakyo nga tekyasinkanya bayibempaya kati nkowoola omukisa ssebo webale ssebo mukama bw'aleeta omuweereza bw'aleeterako omukisa gwagenda okujulira ku bayibempaya wulira yesu gwagenda okujulira nze agenda okujulira bwe kiba kisaakye nga tomanyi gye wava okulaba bayibempaya olwaliro okusabira obujulizi bwa bayibempaya mukama abukuwe kubanga muggulu gye buli abulina abukuwe bwe kiba kisaaka tekyakuleeta webale mukama akumpera obujulizi ku bayibempaya atole kuggulu atandika okugaba obujulizi ku buli mukazi n'omusajja ali ku bayibempaya akumpera obujulizi ku bayibempaya mukama ekisaate tekyaneka ku bayibempaya mukama nange mbegera gambe eggulu likubegere kubanga kisaate tekyakuleeta bwe kiba kisaakye siteera wangi mazima mugambe nzize ssebo wali ayamba bw'abanga gwe weezuukusizza bw'aba yakuzuukusizza mugambe nkomyewo ssebo yes webale yesu bwe kiba kisaakye nga kyakuwa ebigere nga bala tebabiina nga bala tebalina bigere just imagine nga wali olabyeko batalina bigere ne nga gwolina ovuga n'emmotoka bw'olaba nga watikuka mu bbanga n'akuyisa mu nsinga 10 n'akuweesa endala gy'oli lwaki tokoma olumuga nti olwekisaakye ssebo webale omwoyo webale ssebo basaanidde webale kulwa abakazi n'abasajja bali ku bayibempaya olw'emugambe nkomyewo ssebo olwaliro agenda kuyamba jangu akuyambe akuyita akoola mugambe nkomyewo ssebo weyandaga bayibempaya abaana bogabira ku bayibempaya nange mpa ssebo buli wasimba obuweereza ogaba ezzadde olwali nange ntoola ezzadde mu linnya erya yesu mwana katonda omulamu ntoola obukuuma obutukuvu ntoola obugagga ntoola emyaka ntoola obulamu toola mu linnya erya yesu mwana katonda omulamu toola obujulizi mu linnya erya yesu mwana katonda omulamu olwaliro toola mu maanyi toola amafuta gago gagaba ekyo kyosi toola emyaka nze ntodde emyaka mu linnya erya yesu ntoola emyaka ku bayibempaya kuliko emyaka ayita obuweereza agabirako emyaka mukama mu linnya erya yesu webale kulwa emyaka gyompadde 12 ngitoola ne mukyala mulira ngimutoolera n'abaana bange ngibatoolera ngitoolera abakazi n'abasajja bali ku bayibempaya toola mu maanyi bako kyotoola kubanga kisa tekyakuleeta olwaliro azza kuyambe mu maanyi mama bako kyotoola ekisa bako kyotoola mukwano bako kyotoola mu maanyi bwe kiba bako kyotoola mu linnya erya yesu gwabadde asobeddwa bwe kiba kisa waliwo ekisa ekikuleesa olwaliro mu saavisi
waliwo ekisa ekikulese mu saviisi eno, waliwo ekisa ekikuyise mu saviisi eno, kubanga wadde osobeddwa nga bikutte. Waliwo abakazi n'abasajja bali wano ku Bible Empire, osiibye osobeddwa ogamba emmere yange eri mu kkoona, sinze sikana akasajja, naye waliwo agaba obulamu, waliwo agaba emyaka, waliwo agaba ebirungi, waliwo agaba obugagga, waliwo agaba obulokozi. Jangu akuyita, jangu azza kuyamba. Bwe kuba mukwano gwe nga gwe gwakutaasa, wali we wayita omanyiwo. Just komawo bukomi mugaye nkomi yosewo wali ayamba mazima bwe kiba kisaakye kyakuyamba mazima baako kyotoola mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Wali ayamba mugambe bwe kuba mukwano gwe. Awo waliwo yakutaasiza, waliwo yakunyulula ng'obbira, okunyulula okumanyi. Wali obbira n'omugamba ekisa kye nga kyekyakutaasa, ng'obbira mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Mugambe ssebo nkomyewo, onzibulule taata, kati mbadde nabulya mu kibira, ebyange byali byakwatira mu kibira. Issebo Katonda omulungi omwesigwa, omubi yali yankweka mu kibira, kati nkomyewo, ekisa kyo kinyambe. Taata akamwa kange kaatula, omusajja ono gw'omuntumidde, omusajja ono gw'omutumye, ekisa kyo kye kyanyamba luli, ne wano kisobola okunjija mu kibira. Mbadde siraba kkubo lyakwata, mbadde naggwamu essuubi lyange nali naligala. Mukama wange nga sikyasuubira nti gy'oli, naye mukama wange ekisa kyo kintaase, tijije mu kibira, ebyange byabulye mu kibira. Ssebo mukwano gwange nzijjayo Yesu, olwaliro Mukama ntoola obujulizi, leero ntwala obuwanguzi. Ekisa kyo kijije mu kibira, kindage ekkubo ery'okukwata, ewali omwami wange, ewali abaana bange, ewali ssente zange, ewali amayumba gange. Olwaliro ntoola Mukama, ibaayo nagye nali nabulira, ntambulira ku sitiiti, wane Scotland wendi, we nasinkane omwagalwa wange, we nakaddiwa naye, we nalabira ebyekisa ssebo. Bwe kiba kisa kye kiyite, bwe kiba kisa kye nga kitwakwambusa kalina, asobola okukwambusa eyiyo nga siiyo. Mulokole njagala okkiriza ekiro kya leero, ekisawo ekiri mugambe akuyise jangu olwala kuyambe. Bwe kuba nga mazima gwe gwakutaasa musajja gwe mukazi gwe, mugambe Yesu nkomyewo, taata mbeeyo yonna gye nali nabulira. Bwe kiba kisa kye nga kyekyakuyigiriza emmotoka, olwayo kikupeera emmotoka. Bwe kiba kisa kye nga kyekyakugulyawo okutegeera n'okumanya, n'omanya nti abantu bagula ku poloti, Mukama akuwa ebizimba. Wali Yesu mugambe nkomyewo, kati nkomyewo kuzimba ssebo, nkomyewo taata amalala gampedde, mugamba amalala gampedde. Komawo yakulinda mukongola okomewo. Wali ayamba owulidde, naye bw'amanyira obulokole nolowooza nti byonna obimanyi, tobimanyi. Mugambe nkomyewo taata, ndokose bupya. Webale Yesu. Bwe kiba kisa kye nga kyekyakutuusa Saudi Arabia, Dubai, goleza tekisobola kutwala mu Amerika, tekisobola kutwala Bungereza, tekisobola kutwala Germany. Bwe kiba kisa kye nga kyekyakutwala Qatar, Oman, Jordan, bwe kyakutwala South Africa, kisobola kutwala mu Amerika ate n'ofuuka naggwano olw'ekisa kye. Eyakuwa bizinesi e South Africa asobola okukuwa ate mu Amerika. Mugambe ekisa kyo kyekyandeta. Kyokka mukyala mulira, God bless you. Mugambe nkomyewo, mugambe nkomyewo bya ddala, nkomyewo. Ekisa kyo bwe kiri kiwulira. Mugambe bwe kiba kisa kyo nga kyekyandeta wano kinjigiriza n'Oluwarabu, kisobola okunjigiriza Olujamani oba Oluswitizerland, oba Olukoleya. Ekisa kye kisobola. Ekisa kye kisobola okuzaaza omwana e Canada ate ng'ozaala balongo. Awulidde mazima. Komawo olwaleero. Webale ssebo. Bwebanga kyali kisa kya Katonda okufuuka kyoli olwaleero, nga yakuwa abaana bakusinga n'obulungi, nga bakusinga n'obuwanvu, asobola okuwa obugagga nga bwe yakuwa omwana ng'akusinga obuwanvu olwaleero. Justina, waliwo ekisa kubanga ojassa oli mulamu, asobola okuwa ebirungi eby'ensi eno. Bwe kuba mukwano gwe nga gwe kukulese,
nga you're still alive okyassa asobola okuwa ebirungi ebyensi eno mwatule Yesu mugambe komyewo webale Yesu webale taata Yobu 22 Yobu 22 webale waliwo ekisa waliwo omukwano webale bwe kiba kisa kye mazima ddala kasooka enkendeze namu bwe kiba kisa kye olwaleero ng'okyasobola okundaba nga nange nkulaba gw'olowooza ki bwe kiba kisa kye ng'osobola okuŋŋaana mu kyaki because tuli mu kyaki ate atuwadde ekisa kye tuli nsi yonna abakazi n'abasajja buli omu ali mu nsi ya njawulo Yesu Kristo yeebazibwe atenderezebwe kabaka bakabaka bwe kiba kisa kye ng'olinga simu you're still on thank God ng'olinga simu nga kwoli full charged webaze Katonda waliwo ekiddako eri obulamu bwo bwe kiba kisa kye my sister my brother ng'okyalaba ng'owulira ng'ossa ng'owulira ng'otambula ng'okwata ng'olowooza ng'omanye essaawa ng'omanye olunaku clap your hand to Jesus clap your hands to Jesus yenna amanyi waali akubire Kristo engalo yenna kale yafunye kyateeka mu kamwa n'akinywa ne kiyita wano ne kikkirira glory to God nga watadde bw'oti n'oteekayo n'olya n'onywa ne biyitawo ne bikkirira mu lubuto n'otuuka ekiseera ng'owulira ebyolidde weetaaga ate okutoolako gulumiza Katonda omulamu akuwadde obulamu muddize ekisa muddize omukwano muddize okwagala yatula obulungi olwaliro nzize kugamba ntumiddwa gy'oli ekigambo kya Kristo baako by'olaba enjawulo olwaliro offroad ebitagasa ennaku okweraliikirira offroad baako byojja ku mutwe omulamu yenna abeeko byajja ku mutwe atunulye Katonda omulamu Bible empire kuba mu ngalo nkubuulire tulina Katonda omulamu atuyisiza mu situation eno nga yasooka kwogera naffe abawala n'abasajja wano balwala COVID naffe kennyini naye Mukama yatugamba am above all that situation kibadde kisa kye kituyambye kati tukomewo gyali ffenna nze naawe togwangamu amaanyi funa amaanyi mu kusoomozebwa amiina Yesu Kristo yeebazibwe akukumya akwagadde ngambye Yobu 22 amiina bwe kiba kisa nga tekyakutuusa wooli ekitegeeza sobola okujjawo ne kikongerayo bwe kiba kisa kye kisobola okugabira Netherland ate ne kigaba Netherland osobola okuba leero nga oli UK but your next man your next man waliko n'omusajja nga your next man ali Netherland ali German nga kisa kye kyakutuusa ebungereza ate kigenda kujjawo mu kwetaaga ogenda nga agenda okukola ebirala but osanga eri omusajja agambe oh my dear you're so beautiful nga tagenda kulaba myaka naye nga agenda agamba you're so beautiful olaba omusajja nga yasamiridde bwati nga agamba you're so beautiful nga alinga gwe baalookinze wayinza okugamba kanda ka mmotoka oba kisumuluzo kya mmotoka nga wagenda okutwala kubanga alina bwe yakutwala ogwasooka nga wagenda okutwala abo magenda okwogera you're so beautiful can you marry me nga waliwo agenda okyogera nga tagenda kulaba myaka agenda kulaba ekyo ekisa kya Kristo kyozze mu maaso ge amiina omugambe munange nze nina n'abaana abasinga obuwanvu agambe I don't care abo baana bange tagenda kufa kubanga waliwo ekisa ky'olimu ekyakutambuza abavandimwe muraho neza
muraho waliwo ekisa ekyakutaasa waliwo ekisa ekyakutuusaawo tekyakomyawo tekyakuteeka mu limiti kikutwala ewaddako mukyala mulira naye kubanga kati ffe tugenda ffenna waliwo ekisa ekiri naawe ekitasibye essaawa bwe kiba kisa kye nga kyekyakutuusa Abu Dhabi n'America nzigule California ekyakutuusaawo owoosibiranga ng'oyogera luki ng'oyogera Luwarabu oyogera Luwarabu naawe oddamu Luwarabu kisobola okutwala nga naawe oludda wano tokyayita mbuzi ogiyita mbuzi nga tugamba bannange gundi wa wano Mbabazi Saala wa wano Uganda waffe kati naye embuzi agiyita mbuzi ekisa kye kyekyakutuusaawo ekyakatonda yennyini atuyita tudde gyali tonnalemererwa nsi obadde weeyambyeko okulemererwa tonnalemererwa katonda tannakulemerera ekisa kya katonda tekinakulemererwa waliwo lwaliro abafunye omukisa olw'ekisa kya Kristo naye mbagamba nti eyakola luli ate kati ayinza nnyo kubanga otegeera eyakola luli kati ate akulina nnyo naddala gwamwatudde n'ogamba nti Yesu yekubo n'amazima n'obulaba nga weyatula Kristo waliwo ekisa ekigenda okulaga ebiddako waliwo ekisa ekigenda okugulira ebiddako my sister my brother tokomaawo tokoma ku ekyo ky'oli tokoma ku milioni 10 z'oli waliwo akuwadde ekisa ky'obulamu ayina ebirala byagattako nga by'amaanyi Yesu Kristo yeebazibwe mulokole waliwo ekisa ekyakutuusaawo gwe ne bakwagala nga balala bakaaba ebuwalabu Yesu Kristo yeebazibwe atenderezebwe kabaka waliwo ekisa ekikwagala waliwo omukwano gwange gwendabye olwaleero ngenze profile picture ye ayina firstborn we firstborn yamusinga obuwanvu bwe kiba kisanga kyekyakuwa firstborn yakusinga obuwanvu kisobola okuwa obugagga obusinga omwana we obuwanvu haleluya Yesu bwe kiba kisa kya Kristo nga kyekikuwadde byolina okyayina busammambiro bwe kiba kisa kye nga kyolezeeko esausi asobola nnyo okwata mwami mwebe namukuba Chicago ogenda okulya bali esausi ate kati bali Chicago nga tusiba tuyitabwa wano waliwo abakazi abagenda tuyitabya muli wano ku Bible Empire waliwo abasajja bagenda tuyitabya olwaleero olowooza kudda eno kannabulemu simanyi oyagala kudda Kyajubira oyagala kudda Kayunga tokina kyogenda kuyungayo naye olw'ekisa kya Katonda kyoli mu kuyita tunagenda okuwulira emyaka 2 along samba Christ Jesus samba tugamba gundi yabati bannange no gamba yeah it's me it's you who it's me press Tracy no gamba bannange Yesu tusasire naye ng'ekisa kyamutaatsa ne kimutwala mu kisa no gamba bannange Yesu ngaggulawo Yesu alindiridde okomewo gyali oleke by'okutta obuveera obulimu entangawuzi obusuule akulaga ebiri mu kisa kye bwe kiba kisa kye nga kyekyakutuusaawo waliwo omukwano gwa Kristo ogulina abo abamwatula n'abakkiriza okulaba ebipya gye bagyali tukulabe ng'agudde agamba ngude tumugamba okoze otya maama tuddiremu waliwo ekisa kiri mu mafuta ga Kristo waliwo omukwano gwa Katonda waliwo ekisa kya Katonda nga bolaba boyina empewo obujjosa boti wosa Kristo osaye gwamuyita namukoola mami ngude netugamba maama gwe yali agera n'engero kati ogamba ngude waliwo ekisa kiri mu Kristo Yesu nga bwe wayiza Oluwarabu waliwo abaana be mbanjogera nabo ebiseera ebimu ogenda okulya ng'ayogera Oluwarabu n'ogaana nnyo nga Oluwarabu yaluyigiddewa bwe kiba kisa kye nga kyekikuyigiriza Oluwarabu lwaki tomukwasa by'oyagala abirina agenda bikuwa
Nito ku maungo yogera Oluwarabu. Waliwo ekisa ekipya. Kyusa amaaso gajje ku balabe otunulize agabe ekisa. Bano togenda kutegeera mpewo egenda batwala. Ekisa. Bwe kiba kisa kye nga tekyakutuusaawo oyogera Oluwarabu. Mbadde ntondose engudde mami Joan. Ntondose. N'omugamba okoze iki? Waliwo ekisa mu Kristo Yesu. Yava eno ng'ayogera olw'ekisa kye. Mami Joan mbadde ntondose engudde. Ogenda okudda oba okuwulira ntondose. Okoze otya? Tusigala kuddamu kamageni. Waliwo ekisa kiri mu Kristo ekigenda okuleeta essanyu. Bakusange ng'oyogera ennimi empya mulokole. Aleluya. Kati ng'oyogera anange ennyumba nnene tesiimuulikika. Abaana bakasiimula ennyumba banno basiimula basatu. Waliwo ekisa ekipya ekigenda okwogera nga gwayogera abaana basiimula nno basatu. Batujje tunoonya owookuna. Nga basiimula nnyumba ya mukyala Mulira ne mwami Mulira. Waliwo ekisa ekipya kyogenda okwogereramu ng'osudde by'olina n'omugamba taata nkomyewo ng'oyogera ntondose sintondose. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Yesu akumanyi nange amanyi bwe kiba kisa kye nga kyekyatandika Bible Empire. Leero tudde gyali tumukowole mu maanyi akole obujulizi olwaleero. Tova ku Bible Empire ekiro kya leero. Tugenda kulangirira mu Kristo Yesu oyo atuwadde amaanyi obuyinza. Tugenda kulangirira olw'ekisa kye tukomyewo mu maanyi. Olwaleero tugenda kulangirira abagumba bagenda kuzaala. Basingo bagenda kufumbirwa. Abaludde ku lujja nga bazaala buzaasi bagenda kubakuba embaga ez'ebyewuunyo. Abaludde mu bupangisa bagenda buvaamu. Ababadde abalwadde bagenda kutwala obulamu ekiro kya leero. Aleluya. Waliwo abagenda okutoola eky'obwa Katonda kubanga bakomyewo mu kisa kye. Bwe kiba kisa kye nga kitakutuusa wano, lwaki tetulangirira n'okukkiriza okw'amaanyi ne tulangirira amaanyi ga Katonda ne gakusinkana mu maanyi mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda obulamu. Akamyu akayita kamyu. Akamyu kakwokyezza nti kamyu si kamyu. Bwe kiba kisa kye kisobola okujjawo wonna w'oli. Togenda komaawo ensi lugendo. Watandikira Nabuti Bugerere. Watandikira Gomba Maddu. Mwali ba Maddu. Kati toli Maddu. Olimba Walabu. Watandikira 40. You are 10. Watandikira 40. Kakati oli Saudi Arabia. Okwata akakadde. Omwezi gumu guti. Ekisa kya Kristo kyakutwala 40. Kyakujja 40. Ne kikutwala Dubai. Okwata sente. Kisobola kwongerayo ne tukusanga ng'oli Germany ng'omutendereza. Bwe kiba kisa kye nga kyakujja Hoima kati oli Kata. Waliwo ekisa kya Kristo Yesu. Muna ida nkukobere muna. Kibumba agunguma. Ekisa kya Kristo kyakusanga ng'otya n'okusala amazzi ogenda gwayo ndabirwamu. Naye kyakola ebyekisa. Waliwo omukono gwa Katonda ogwakuseseetula we wali. Kyali kisa. Waliwo ekisa ekikuwembezza ekikukwata buli lunaku kikuwadde obulamu. Kikutuusa, kikuwaguza, kikutte. Ekisa kya Katonda kikutte. Va mu baana abatugereka ku social media.
olaba ebintu ku social media noseka naye ate gwe nokijjamu ekyokuyiga. Bwempologoma yagoba omutoolo nemutwala sawa 11 n'alinnya omuti. Bwe yalinnya omuti n'atuuka waggulu n'asulayo, empewo nemufuuwa. Bwe bwatuuka ku makya omutoolo n'agamba kangwe mementuke ffenna tufiirwe. Teyafiirwa, wali ogiyambi. Naye bwe kiba kisaakye nga kyekyakujja 40 oliwo olwaleero. Bwe kiba kisaakye nga kyekikuwadde olwaleero ne simukondabira nga tewagwa n'omementuka, waliwo ekisa kigenda okujjaawo kikwongereyo ekwalala. Aleluya Yesu. Waliwo omukwano gwa Yesu oguli naawe, waliwo omukwano gwa Yesu oguli naawe ogwakujja lukunjiri. Kani imagine lukunjiri kati oli Saudi Arabia otambula oti nze ndi bweru ndi Bulaaya. Bwe kiba kisaaki nga kikyakuyamba n'olwaliro asobola okulya emmeme y'omukazi n'omusajja ng'akomyewo gy'ali. Wafumbanga buugi ku ssomero, kati ofumba buugi. Waki tomwesiga, waki tomukkiriza? Ti bwe kiba kisaaki nga kyekyakujja eŋŋonda ti, nga kyekyakunona eŋŋonda ti, nga kyekyakunona kawempe. Kati oliwa? Oli kawempe? Gifuti kyakujjawa? Siteera kyakujjawa? Mbabazi Saale ekiwala kyange kyakujjawa? Bwe kiba kisaakye nga kyekyakujja mu miggo nga balinga abakuba ente, waliwo ekisa ekigenda okwongerayo ayagala okkirize okomewo gy'ali. Byolina tebinakumala. Nfakiti byolina bikatenulaiza. Tonnayimba, oli muyimbi mu Kristo, naye tonnayimba. Okubeera ne milioni 10 oba tonnayimba mu Kristo agaba obugagga bw'ensi. Funa mu budondo baabo bamuna. Ekisa kyakujja Hoima, kyakujja na buliisa eri otugamba nti oli wa Hoima, oli webuliisa. Waba buliisa eri ng'oyise mu Action Falls National Park eri kuleka Robert nga bwe watuuke Hoima ali olowooza otuuse Kampala. Ne wagenda okulya nga boogera bonna lunyolo ate gwe oli mugungu. Waliwo ekisa ekiri naawe Prosperity, waliwo ekisa ekiri naawe Aneti Kakooza, waliwo ekisa ekiri naawe Debula, waliwo ekisa kya Kristo ekyajja omwana wange Siteera ku kasasiro nga bamusudde kasasiro, kati tali ku kasasiro we bamusuula. Waliwo ekisa ekyamujja kasasiro ekigenda omukolera embaga ey'ekitiibwa. Tikale omwana we bamusuulako kasasiro. Yesu n'agamba bano benjagala, bano bebalaba ng'ebitagasa. Musajja gwe mukazi gwe bakulabye ng'ebitagasa, naye Mukama agenda kukola obujulizi olwaleetero kyali mu linnya lya Yesu. Ekisa kye bwe kyakutaasa, waliwo abakazi n'abagamba, abasajja n'abagamba, waliwo abakazi bw'obuuza n'ogamba nange ffe twakulya mu famire yaffe, famire erina eddiini nnyo, nnyaba eddiini y'ekika kyewamwe tegikwatako, weetereze mu layini. Ffe twakula tulina eddiini, naye nga bw'ogenda okkiriziganya naye okusaba, abantu abamu osigalidde ku ekyo ogamba ffe twakula tulina eddiini, bazadde baffe batukuza balina eddiini. Gwe olina ki? Ekisa ky'abazadde bo kyekikyo. Weetereze mu layini weeyogereko ebibyo eri Katonda wo, agenda kuwa ekisa kye. Nti bakuzaala wa mbiriizi. Kale genda obale embiriizi. Eyakujja embiriizi akumanyi. Ekisa kye kyakujja embiriizi totubuulira. Ffe twasaba nnyo, bye wasaba katwagala bya leero. Kubanga kati omeze ebyoya. Buli nsonda ezeesigamu oyina ebyoya. Oyina enviiri kale.
obisalako bidda osala bya famire yewammwe bwe kiba kisaaki nga kyekyakuyamba genda gyali leero atuyambe nze naawe waliwo omukwano gwa Yesu waliwo okwagala kwa Katonda kubanga abantu abamu mwebusitingira ku Kristo yu twabikudde Bayibuli ebyoya byogedde mbizeemu zino zenviiri ebyeno byoya si bwe mubiyita yeebazibwe Mukama Yobu 22:22 neka ntandikire na kwa 21 yiga nno obeere n'emirembe bw'otyo bw'onoolaba ebirungi nkwegayiridde kkiriza amateeka eri akamwa ke bwe kiba kisa kye nga kyekyakuyamba wulira nkwegayiridde kkiriza amateeka eri akamwa ke era tereka ebigambo bye mu mutima gwo bino by'owulira olwaleero tereka ebigambo bya Katonda mu mutima gwo bibeere olwazi nga tonyenyezeka nga waliwo ebintu ebitakyakunyeenya bwe kiba kisa kye nga kyekikuyigiriza ebigambo bino wangi bitereke mu mutima gwo obeere n'ekyensi eky'obugagga ekyensibo nga kiri mu ggwe omuganda oyo tanyenyezeka omusajja oyo tanyenyezeka alina kye yatereka mu ndaayi yatereka eky'obugagga kye kigambo kya Katonda mu ye waliwo ebitamuyugula ttama kigenda kujja ddaala ku ddaala kubanga kisa bw'onookomangawo eri omuyinza w'ebintu byonna onozzibwanga ulira Bayibuli bw'onookomangawo eri omuyinza w'ebintu byonna onozzibwanga bwe kiba kisa kye nga kyekyakuyamba n'okomawo eri omuyinza w'ebintu byonna onozzibwanga ekiro kya leero mukazi ky'omuzito omusajja oyo agamba leero nkomyewo eggulu ligenda kuzzibwa ogenda kuzzibwa mu maaso ga Kristo Yesu ogenda kuzzibwa kabyoleka ebitagasa n'okwata eggulu kye lyogera n'okomawo eri eggulu ogenda kuzzibwa amiina atenderezibwa oyo atuzza bw'onojjangawo obutali butuukirivu okuba ewala eri weema zo bw'onojjangawo obutali butuukirivu okuba ewala eri weema zo n'oteeka ebyo eby'obugagga mu nfuufu ne zaabu eya feri mu mayinja ag'omugugga kale omuyinza w'ebintu byonna ye anaaba obugagga bwo era anaaba ffeeza ya muwendo mungi gy'oli bw'onojjawo bino by'okulumiza mu maaso ga Katonda wangi maama waliwo by'okulumiza nga byakugoba mu maaso ga Katonda ng'osinza byansi weegunjizawo by'osinza naye bw'onoobijjawo obugagga bwo bugenda kuba Kristo obugagga bwo bugenda kuba bwa muyinza wa bintu byonna nga eggulu eryogera Katonda nga bwe bugagga bwo nga bw'oyogera obwogezi Katonda ng'obugagga obulaba ng'obukwatako ng'obubeera kabyodde eri Mukama Katonda kyayagala tudde bingi olwaleero ebituyigiriza ebyali tuzzizaayo nnyo naye bwe tunaakyusanga amagenda gaffe ne twekuba mu ttooki ng'obadde omyansa n'otuulako wansi nogaa naye ntambula ntya naye nze kangereze kwani Jane naye nze Jane ntambula ntya Mukama nkomyewo olwaleero mbikyusizza kantambulenga mu kubeerawo nkyusizza ssebo n'okomawo gyali buli ekigenda okubaako
kale omuyinza w'ebintu byonna ye anaabeeranga obugagga bwo era anaabanga ffeeza ya muwendo mungi gy'oli. Aleluya, aleluya. Yesu ekigenda okubeera obugagga bwo ye muyinza w'ebintu byonna nga tokyamenyeka. Bino bye weegunjizaawo by'osinza. Waliwo abantu abasinza miliyoni 2 g'ayina. Olwo abalina biliyoni 2 basinze eki? G'okyalina obukadde 2 ofuuse ekirala otambuza mbaliga nja kubanze nkusasule. Ogenda musasuza ssente mmeka? Olina miliyoni 2 gwokuba omumanyi. Waliwo abantu nga bw'atuuka obwetowaze bumudduka kyovola batuyita tudde gy'ali. Bino bye twagala bya nsi 2 n'abigabo. Kubanga olwo onoosanyukiranga omuyinza w'ebintu byonna era onooyimusanga amaaso ge eri Katonda. Olwa 26 Yobu 22:26 lw'onoosanyukiranga olwo onoosanyukiranga omuyinza w'ebintu byonna era onooyimusanga amaaso go eri Katonda. Mukwano gwange, Bible Empire Ministry tuli international kubanga abakazi n'abasajja buli omu ali international ali wano. Memole gifuula okubeera international. Bwe tubanga twayita mu kaseera ke tuyiseemu nga yatugamba I'm above all situation. Abantu bajja amaaso Katonda. Kyova olaba ffe abayimirira buli lunaku kisa kya Katonda mbabazi. God bless you webale kuweereza Katonda. Bwe kiba kisa kye leka tumulage nti oli above taata. Tumukulembeze. Tugenda kusanyukira mu ye buli tunayimusanga amaaso gy'ali. Tuli wano ku Bible Empire. Tuli mu kuyimusa maaso seerinze seri ennyumba yange nange ndi mu kuyimusa maaso eri Katonda. Kubanga mwetaaga. Saategeera lwaki yaŋŋamba nti I'm above all situation. Ng'amaze okulaba ekijja tetukiyiseemu. Kati nga bwe tukiyiseemu bw'oti bw'otagenda kusigala mu bwasingo, bw'oti bw'otagenda kusigala mu bwavu. Obugagga n'ekitiibwa buli mu Katonda agenda buwa ggwe gwasazeewo okunoonya Katonda. Gwayimiridde mu mala kino okola ne Katonda naga naye singa okwata bino biraba bano abaana 2 nenkomawo waka waliwo Junior ne Maria nembagabira kale zino apple oba grapes nembawa nembaga abaana bange mukwate. Omwana nandaba nga nange naaba engalo ayina grapes n'akwata n'addizaako taata. Golowooza taata ayogera ki? Omulala n'atamuddiza. Olowooza Janati Susan olowooza taata agamba ki oba maama ave Kampala ave Saudi Arabia ave Dubai n'aleetera abaana be chocolate naye akana ne kajja ne kagamba mami yumako naye akala ne kavuubiika naye nga gwabireese. Lugero ndukulekedde. Wulira onoosaba okusabako eri ye naye anaakuwuliranga era onoosasulanga obweyamu bwo. Kyokka Bayibuli ogenda okwogera ebigambo nga nabyo byereese. Tuli mu Yobu 2 22:27. Onoosabanga okusabako eri ye naye anaakuwuliranga era onoosasulanga obweyamu bwo.
era onolangiriranga ekigambo kinywere gy'oli n'omusana gunaayakiranga amakubo go. Webale Yesu. Aleluya lutashira. Waliwo ekisa kya Katonda, waliwo obwesigwa eri obwana buno obubiri. Ovudde Dubai n'omugamba mbiro ntono leeta ku baana bange ndabeko, mbiro ntono naleeta abaana olabeko. Ngamba bbaawe n'osanyukira abaana bano bamaze emyaka eki nga tebakulabako, n'obawa bombi. Olowooza emmeme yegenda kuddukira ku mwana ki? Agamba mami mako. Omwana oyo ogenda mulabamu obwesigwa n'okubeera good leader. Era ogenda tandika omupulaningi ebirungi nti bwe kiba kisaaki nga kikyakuyamba. Amina. Webale Yesu. Yesu Kristo yebazibwa eri omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Mukama ayagala tuleke byonna ebitagasa tukwate ekiri mu kamwa ke. Bwe kiba kisaakye nga kirina we kikuseeseetudde kati ate munoonye n'amaanyi. Mwanyi maama. Sebo. Bwe kiba kisaakye nga kye kikutuusizza oli olwaleero ate yimirira kati bupya kubanga waliwo ekisa ekipya. Bwe kiba kisaakye nga kyekyakutandika, bwe kiba kisaakye. Njagala owuliza oluyimba luno nga tusomenyirize. Bwe kiba kisaakye, bwe kiba kisaakye, bwe kiba kisaakye. Bwe kiba kisaakye, bwe kiba kisaakye. Bwe kiba kisaakye. Mazima. Yes. Bwe kiba kisaakye. Wangi. Bwe kiba. Mugambe ekomyewo Yesu. Mugambe ekomyewo. Bwe kiba kisa. Nga kye kituyambye nze naawe ne kituwa omukka bwe tussa. Waki kituddangayo gyali mirembe n'emirembe amina. Ne kakati asobola otuyamba. Olwo 23, 22, 23. Yobu 22, 23. Mbaka gulawundi nga tulinayo omusumba bugembe. Bw'onookomangawo eri omuyinza w'ebintu byonna, onooyinzibwanga, ogenda kuyinzibwanga gwakomyewo gyali. Kati ogenda kuyinzibwanga bupya mukwano. Mugambe komyewo ssebo. Enyiririzi zino Yobu 22, 22 paka kwa 3 Mukama agenda kukola bulungi kiro kya leero. Bwe kiba nga kisaakye kye kyakuyamba. Webale Yesu. Bwe kiba waliwo ekisawo kikuyisizza ate waliwo kikutwala. Tugenda n'omusaala. Mugambe nkomyewo Yesu. Mugambe nkomyewo Yesu. Tugenda mu ssaala mu maanyi. Tugenda mu ssaala. Mugambe taata mu kisaakyo. Kye wandokoleramu kiri ssebo. Bwe kiba kisa. Waba omukazi ayogera nti wabe omusajja ayogera nti nkomyewo daddi. Nanyanzi yogera. Nakibuka yogera. Nampijja yogera. Bwe kiba kisaakye.
Look here. Oh, atuhaire. Mugambe nkomyewo kurosiwo. Jeni nkomyewo. Bwe kuba mukwano ogwo gw'ekimemete nga gwakutaasa. Webale Yesu. Mugambe nkomyewo sebo. Bwe kiba kisa. Oh. Aha. Wali asobola. Bwe kuba mukwano gwe nga gututaasiza nze naawe. Mugambe tukomyewo Yesu. Mugambe tukomyewo Yesu. Mugambe nkomyewo taata. Nkomyewo mu maanyi. Nzikiriza ndisiivinga ssebo kiro kya leero. Nzikiriza mu kubeerawo kwoze. Mugambe nkomyewo ssebo. Yesu nkomyewo nzenna. Kuno nkomyewo ne family yange. Webale taata. Yes. Bwe kiba kisaaki nga kyekyakulagirya effubo lye wakwata. Mugambe nkomyewo taata. Osaanidde. Webale. Waliwo ekisa. Mugambe tukomyewo ssebo. Mugambe nkomyewo ssebo olw'ekisa kyo. Waliwo ekisa ekyakuyamba ssebo nnyabo naawe kimanyi. Jjukira wayita wayitawo otya. Wayitawo otya. Ebyedala wayitawo otya Gloria. Wayitawo otya. Nambija wayitawo otya. Wayitawo otya tulayire. Wayitawo otya. Webale. Mugambe nkomyewo ssebo. Nkomyewo. Yes. Yesu nkomyewo wandokoleraawo. Mugambe nkomyewo taasa. Bwe kiba. Bwe kiba. Bwe kiba. Mugambe nkomyewo daddy. Yesu tukomyewo ffenna ssebo. Bayimbe mpaye nkomyewo yonna. Tukkirize ssebo ffenna tukkirize. Tukkirize omukwano gwo gwe gwatutaasa. Mugambe nkomyewo kabaka nkomyewo. Yesu nkomyewo ssebo nannyini kisa nkomyewo. Bwe kiba kisa kye nga kyekyakuyamba mukwano gwange. Omukwano gwe n'ekisa kye nga kyekyakuyamba kyekyakwola. Mugambe nkomyewo mu maaso go ssebo. Nzikiriza nannyini kisa nannyini kwagala. Mukwano gwe nga gwe gwakutaasa. Dale jali ne kakati asobola. Bwe kiba kisa kye nga kyekyakuyamba. Bwe kiba kisa kye nga kyekyakuyamba gwe Patrick Muliya. Ne kakati asobola nnyo ate. Kubanga omuyita. Mwesige. Bayimbe mpaya weesige. Bwe kiba kisa kye. Nga kyekikutuusizaawo oli. Toweerabira Yesu. Togamba nti ate bino tebikumala byakuwa. Waliwo abantu abanyiigira abaweereza lwa butaagala mazima. Ekigenda okuteekako obukuumi, n'ekigenda okuwangaaza, n'ekigenda okuwolereza, kwe kubanga akaana akawa ku maama wako chocolate. Owulidde? Buli lw'onooyimirira mu kukkiriza, waliwo entalo ezigenda okulwanira oziwangule. Ebibyo bigenda kubaako obukuumi kubanga wategeera ekisa gye kyava. Ayagala amazima gamba nti haleluya Yesu. Totuulangaawo n'olabe nti by'olina tebimala Katonda wo. Yabikuwadde, yakuwadde ku chocolate. Tebakulimbanga
era waliwo abantu abawabya abantu siina gwe ngenda kwogerako mukwano gwange naye olwaliro weesengejje ogambe naye nze Paato ani yannyamba ani yanseseetula mukama wange siryerabira ekinjagaza oluyimba lwa Twina Herbert olwabuteerabira mukama alina wanzije nzikiriza abadde ye si bwe nzikirizangako mu baana b'abantu ensi esosola mukazi gwe musajja gwe naye ekisa kya Kristo kituyambye kituyisize wazibu olw'okwagala Kristo mu mazima bwe kiba kisaaki mukwano gwange ensi yatudduka ne neebaza Katonda beebale tudduka tutunuulire ye ali waggulu kabi baawulira nti tulwadde naye ekisa kye ne kiwonya neebaza Bible Empire Ministry weebale mukazi gwe omusajja gwe ayimiridde nange ayimiridde ne famire yange omusajja gwe mutwe gwa waka ensi bwe yawulira ne bagamba bulwadde misinde naye mukama weebale beebale genda ekisa kyo ne kitutaasa ekisa kyo n'atuukiriza I'm above all Patrick Joan I'm above all my daughter and my son just believe in me today tukuba endaala ne tumugamba oli mulungi Yesu osaanidde gwe kubona amazima n'obulamu ddala kyolaba olwaleero ekikuto amagenda go n'amadda trust God trust Jesus believe in God He's going to change your situation my brother my sister my daughter my son He's going to change into a better situation in your life hallelujah ekijja kirungi bwe kiba kisaakye nga kyakuyisawo ne kikutuusa bwoli expect a better change tonight from God himself not to your pastor not to your mom your dad your friend your sister your brother no from your God ali naawe mwesigwa atuusa akola endagaano ennamu trust your God don't trust people He's going to provide your journey of success agenda kujja step ku step paka ng'otuuse fukirira ekisa kya Katonda sigala ng'ongamba taata weebale nfunye 10 omutwalo guguno nfunye 5 emitwalo 5 15 zizi ekyo kigenda kulaga obwesigwa maaso ga Mukama Katonda kisa balokole ba kisa ne banakuwa bilioni 10 ogenda gamba tezikumala nenga ziri bilioni 10 okamenze mpeeyo obukadde bumeka zizino bilioni 10 olabe ngo wayo noga mama eyo kalina gyempaayo waliwo ekisa kye ekikujja ku ddaala believe in me oluguudo lw'okutte is a journey to success your success from your God mwesigwa beera mwesigwa ogenda kuddizibwa nga nawe okomyewo waliwo ampagira agamba aleluya waliwo awagira omwoyo omutukuvu atambula agambe nti ekisa kya Katonda kyekyo mbadde naseseetuka wano ne Mukama nziza nkomyawo todda mu maaso gange todda mu maaso gamuso wabula okomawo eri Katonda wo waliwo abakazi bali wano abasajja bali wano buli woobeera omwesigwa eri Katonda bwe kiba kisakye nga kyekyakutaasa
nawe komawo gyali. Ne bw'ono ogamba nti affe twakula tuli bagundi, yolimba. Bwe kiba kisa kye baali bakwatidde ku airport, kisa kya Kristo ne kikuyisaawo. Nze ngamba wali mwesibyeko nnyo ne weewaayo nnyo, yalikoze ebinene ebisinga naawe Betty. Waliwo ekisa Betty kiri naawe kyekikuumye ne kikwawula mu balala. Okimanyi nti oli wanjawulo Betty? Oza why you Rukia? Why you Rita Sheila? Why you my sister, my brother? Why you? Buli mukazi n'omusajja ali wano ku Bible Empire oli wanjawulo. Why? Njagala wetunule tunule nabe wame wakigwe oli wanjawulo. Lwaki gwe? Nanyanzi lwaki gwe? Aneti Kakoza lwaki gwe? Florence Faith lwaki gwe? Lwaki gwe oli wanjawulo? Waki nawe tofuuka enjawulo mu ye? Ulira Bayibuli tugizeemu. 22 Yobu. Nkwegayiridde kkiriza amateeka eri akamwa ke. Era tereka ebigambo bye mu mutima gwo. Kino ekitabo mutabani wa muliro n'atudde wano ku kamera si yakiwandiika. Omutonzi w'eggulu n'ensi gano maaso ge, kano kamwa ke kekoogera. Byolaba bikutte olina ekisumuluzo ekibigulira. Byolaba bikutte ng'olabanga ebitatuuka. You have your key to your success. You, my sister, my brother, my daughter, my son. You have your key to your success. Era tosobola kulemererwa kutuuka singa onotegera empya za Katonda. Bw'onookomangawo eri omuyinza w'ebintu byonna onooyinzibwanga. Olwaleero ogenda kuyinzibwa. Onooyinzibwanga. Onoosobokanga. Ebibyo binaasobokanga kubanga okomyewo eri omuyinza w'ebintu byonna. Owengabi Evelyn. Ogenda kuyinzibwa na kibuuka. Yesu Kristo yeebazibwe. Nkubulye kino nkiddemu nga tugenda kusaba. Mukazi gwe musajja gwe. Obugagga n'ekitiibwa ekiri mu Kristo Yesu bwe yateeka ku Bible Empire, abaana n'okulaakulana ne bizinensi n'emyaka byagaba ebiri ku Bible Empire, gwe nannyini bujulizi weerwaneko. Gw'alina okusena obujulizi ku Bible Empire. Nze alina okusena obujulizi ku Bible Empire ne family yange. Ffe tulina okusena obulamu ku Bible Empire mu maaso ga Mukama Katonda kubanga Bible Empire muli ku maaso. Gw'alina okusena obufumbo obutukuvu, gw'alina okusena emyaka. Gw'alina okusena obulokozi n'abeewa mu balokoka abalogo. Ekyalo kyewamwe kirokokere ku ggwe kubanga Mukama gwo gwataddeko amafuta. Ozine wano ku Bible Empire ekiro kya leero. Yensonga lwaki oli wano. Amiina. Yesu Kristo yeebazibwe nno. Oba waliwo abakazi n'abasajja ng'oli eyo ng'Omwoyo Omutukuvu ayogera eri ekkanisa nti nga tonneebakasabira mu nnyiriri zino n'okikola Mukama akumpeera omukisa. Nti ng'olwayo bw'ogenda okusoma ennyiriri zino bw'alina Bayibuli n'agirina ku ssimu. Nti nga tonneebaka twalayo akaseera ng'ofukamidde wansi osome Zabbugundi Yobu 22 okuva ku 22 paka ku lunyiriri olwa 30. Mukama agenda kuwa binene kubanga owuliriza Omwoyo kyagamba ekkanisa. Naawe ali mu buliri vaamu. Sabiisi bwe gwadduka fukamira wansi. Eyo ssalayo ndagaano yo na Katonda gy'ogenda okukola. Amiina. Yesu Kristo yeebazibwe. Twebaza Katonda tumuddize ekitiibwa n'amatendo nti akikoze. Mulungi Yesu asanyusa. Komawo gy'ali n'ayagala gy'oli.
Haleluya. Katonda mulungi n'ekisa kye kirungi. Sabira mu nnyiriri waliwo bigenda okudduka. Weerangireko ekigambo mu nnyiriri. Omulabi agenda kumyansa, agenda kupyata. Onobeera n'obujulizi mu nsi ey'abalamu. Onookwata ku binene. Twebaza Katonda. Tumusinza, tumugulumiza. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mukama wange tukwebaza olw'ekiro kya leero. Kitange nyimiridde mu kitulo olwaleero okulaba abakazi n'abasajja. Okulangirira okuteebwa eri abo abaali bawambibwa. Okulangirira emirembe, okulangirira obulamu. Okulangirira okusumulwa okuva eri eggulu ssebo. Ayi Katonda omulungi omulamu tukwebaza. Osaanidde ku Namulondo yo okola bikulu mu linnya ly'Omwana wa Yesu Kristo. Taata tuyise mu linnya erisinga amanya gonna ly'Omwana wa Yesu Kristo. Ndeeta abakazi n'abasajja gwagambye bwe kiba kisa kyo nga kikyatutaasa. Ne kakati w'oli otaasa, ne kakati w'oli oyamba, ne kakati w'oli osumulula, ne kakati w'oli okuuma. Ye gwe atutaasizza endwadde enzibu. Ye gwe atutaasizza Mukama gwe toyuuga, tonyenyezeka. Ekisa kyo kiramu n'omukono gw'omulamu. Kabaka wa kabaka, ye gwe omukuumi ow'ekisa, ye gwe omugabirizi ow'ekisa, ye gwe kwagala ayagala okutuufu. Mukama tukomyewo ku gwe ayagala okutuufu. Tukomyewo mu kisa ekyasooka. Tukomyewo mu kwagala okwasooka. Ayi kabaka wa kabaka ssebo, osaanidde ku Namulondo yo. Okola bikulu ssebo, ku lwa Bible Empire tukomyewo. Ayi kabaka wa kabaka ssebo, tukomyewo ku lw'abakazi n'abasajja abali mu nsi ze bali, eri abakazi n'abasajja abali e Uganda ssebo, abali mu Africa ssebo, abali e Bungereza ssebo, abali mu Europe ssebo, abali mu Asia ssebo. Oli mulungi osaanidde. Ayi kabaka wa kabaka ssebo, buli musajja n'omukazi yenna wawuliriza ssebo, wonna wo ssebo, ensi n'okujjula kwayo byonna byo kabaka wa kabaka. Tukusinza kutugulumiza eri abakazi ababadde abalwadde, eri abasajja ababadde abalwadde Mukama. Ekisa kyo kimala, tukomyewo mu kisa kyo Mukama, kubanga kye kyatuyamba Mukama, kye kyatuleeta ku nsi eno, kye kituwadde obulamu Mukama, kye kituwadde emyaka kabaka wa kabaka. Ayi kabaka wa kabaka nannyini ggulu, taata tukusinza, tukugulumiza ssebo, ku lwa Bible Empire ssebo, eno gye weerondera Mukama, okusumululako Mukama, okuwonyezaako Mukama, okusumulula abawambe, abasoberwa Mukama, abakaaba amaziga Mukama, abanoonyeza ne babula. Ayi kabaka wa kabaka ssebo, abalabanga embeera ekutte, abalabanga talina wadda. Katonda omulungi omwesigwa, gwe watuma Bible Empire eri obulamu bwaffe Mukama, eri obulamu bwaffe Mukama, eri amaka gaffe Mukama, eri abaana baffe Mukama. Tukusinza tugulumiza ekiro kya leero ssebo, twewonga mu mikono gyo Mukama, twewonga awo wali Mukama. Bible Empire ssebo, twewonga wonna woli ssebo. Ayi kabaka wa kabaka ssebo, osaanidde nannyini ggulu, nannyini buyinza taata. Katonda wa jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, tukuyita ku Bible Empire ssebo, okola ebyekisa Mukama, ku lw'abakazi n'abasajja ssebo abali mu saaviisi eno ssebo. Leka ekisa kyo kitambule, leka omukono gwo gutambule. Kabaka wa kabaka ssebo, ekisa kyo kye kyatukuŋŋaanya, omukono gwo gwe gwatukuŋŋaanya Mukama. Tukomyewo ssebo ekiro, otukuŋŋaanye kino ekiro kya leero Mukama. Kabaka wa kabaka ssebo, ng'otugyayo mu biseguusi, ng'otugyayo mu binnya, omulabe gye yali yatusuula, ng'otugyayo Mukama mu ebyo byonna bye twali twagwamu. Omulabe nga yabitutega Mukama, n'ateekawo akatimba ku ngulu, ne tulaba ng'ewanyirira ssebo, nga wansi waliyo mafumu ng'agala tufumita. N'ekisa kyo ne kitutaasa, ne kitugyayo Mukama. Ayi kabaka wa kabaka ssebo, mpita omukono gwo ssebo, ogwo gwe bayita omutaasa, omukono gwo gwe bayita omutaasa, okutaasa abakazi n'abasajja ssebo. Taata yingira ku Bible Empire eri abakazi n'abasajja ssebo, mu nnyumba zaabwe ssebo, ku mirimu gye bali ssebo, mu nsi ze bali ssebo. Otaase Mukama, otaase Yesu. Ayi omutonzi w'eggulu n'ensi, nkuyita eri obulamu bwaffe Mukama, eri abaana baffe Mukama, eri ennyumba zaffe Mukama. Ye gwe omutaasa ssebo, ate ye gwe muteesa ssebo. Taasa ate oteese Mukama. Teesa ebirungi eri abakazi, teesa obulokozi eri abasajja, teesa obulokozi eri abakazi taata, teesa obulokozi eri obulamu bwaffe. Kabaka wa kabaka tukomyewo mu kisa kyo, kubanga kye kitutaasizza, kye kitulesseewo Mukama, kye kitukuumye ssebo. Ayi kabaka wa kabaka ssebo, gw'omuteesa Mukama, gw'omuteesa ssebo. Nkukoowoola Mukama eri abakazi n'abasajja ssebo, mu saaviisi eno Mukama. Taasa teesa obulamu taata, teesa emirembe Mukama eri abakazi n'abasajja ssebo. Tukomyewo Mukama, tukomyewo gy'oli Mukama. Ogambe naffe tunaddizibwanga ssebo. Kabaka wa kabaka ssebo, tuddizibwe mu kisa kyo Mukama, tujjuze okwagala kwo Mukama mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu ssebo. Mpita ekisa kyo Mukama, mpita okwagala kwo ssebo, mpita amaanyi go ssebo, mpita amaanyi go ssebo, mpita ekisa ky'eggulu Mukama, gw'atonyesa enkuba n'onyesa n'omusana.
Muno yasanga omusana ogw'obuwanguzi Mukama, omusana ogw'obuwanguzi Mukama, omusana ogw'okuyitamu Mukama, omusana ogw'ekisa ky'eggulu Mukama. Ayi kabaka ssebo, nkowoola omusana ssebo eri abakazi n'abasajja ssebo bonna bali ku Bible Empire. Kabaka ssebo gwe yasomesa Isirayiri Mukama. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, jangu osomese abakazi n'abasajja ku Bible Empire ekiro kya leero ssebo. Nkuyita mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu, nannyini kisa osaanidde, nannyini kwagala osaanidde. Jangu oyagala abakazi n'abasajja kimu, jangu oyagala abakazi n'abasajja kimu. Mukama ffenna otukolere ebyekisa. Kabaka ssebo, tukomye mu kisa ekyasooka ekyo ekyatonda omwana w'omuntu, ekyo ekyatonda omwana w'omuntu, ekyo ekyatonda omwana w'omuntu, ekyo ekyatonda omukazi ono n'omusajja ono. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, mu kisa ekyo muwatondera muba okolera obujulizi eri abakazi n'abasajja. Mpisa omukono gwo ogw'ekisa, mpisa obuyinza bw'eggulu ssebo, mpisa obuyinza bw'eggulu ssebo, mpisa amaanyi g'eggulu ssebo gajigalira n'ennyumba y'abakazi n'abasajja ekiro kya leero Mukama. Gw'omutaasa ate gw'omuteesa, otaasa ate oteese ebirungi ssebo, obujulizi ssebo, amaanyi ga Katonda ssebo, oteese embaga Mukama, oteese amayumba Mukama, oteese obulamu ssebo, oteese emyaka Mukama, oteese ebirungi by'eggulu Mukama. Ayi kabaka ssebo, wulya eddoboozi ly'okwegayirira kwange, wulya eddoboozi ly'okwegayirira kwange, oteese ebiramu mu nda yaffe, oteese obulamu mu nda yaffe, oteese obulamu ku ngulu yaffe Mukama. Kabaka ssebo, tukwebaza gwe yatuwa amaaso, yatuwa obwongo obulowooza, yatuwa emikono egikwata, yatuwa ebigere ebitambula, yatuwa amatu agawulira. Olaba seetere yandalaba ssebo, oli mulungi Yesu. Eri ennyumba y'omukazi n'omusajja, eri omwami w'omusajja oyo, w'omukazi oyo, eri omukyala w'omusajja oyo. Ayi kabaka ssebo, eri abaana baffe bonna. Ayi kabaka osaanidde, nannyini kisa osaanidde, gw'omugabirizi ow'ekisa ssebo. Itanga ogabirira ennyumba y'omukazi n'omusajja mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Osaanidde kabaka bw'akola ebirungi omwesigwa, oli mulungi ssebo. Ayi kabaka ssebo, mu maaso go ssebo neetoowaza gy'oli Mukama, gwagaba obulamu ssebo eri abakazi n'abasajja. Nannyini kisa, nannyini eggulu. Taata wulira eggulu limpulira, eggulu limpulira Mukama, ku lw'omukazi oyo, ku lw'omusajja ono Patrick, ku lw'omusajja oyo ali ku Bible Empire, ku lw'omukazi oyo ali ku Bible Empire, ku lw'ennyumba yange Mukama. Taata tukowoola obulamu ssebo, tukowoola emirembe emiramu ssebo, tukowoola ekisa ky'eggulu Mukama, ekyo ekigaba obulokozi mu nnyumba zaffe Mukama. Otulokolenga eri akabi konna, otulokolenga eri akabi konna, obasaasaanyizenga mu kubo musanvu. Taata obabuzenko emirembe Mukama paka nga baweddewo Mukama. Taata leka empewo esaasaanye omulabe w'omukazi n'omusajja oyo. Ayi kabaka ssebo, tunaalabanga ekisa kyo mu nsene y'abalamu, tunaalabanga omukono gwo, tunaawangalanga Mukama olw'ekisa kyo Mukama, olw'okunoonyanga Mukama. Ayi kabaka ssebo, waliwo abakazi abaatula obulokozi nga bagamba nti bakomyewo mu maaso go. Taata balisiivinge n'okwagala, balisiivinge Mukama n'okwagala. Ayi kabaka ssebo, twatula Mukama. Taata ekiro kya leero Mukama nga tugamba tulokose ssebo. Taata tusonyiwe, osangule amannya gaffe mu bitabo by'okufa, mu by'okubonaabona n'okufa nga tuli bato Mukama. Kabaka ssebo, obwavu Taata tusangule mu bitabo by'obwavu, tusangule mu bitabo by'ennaku, tusangule mu bitabo by'okusabiriza abakazi n'abasajja Mukama, ebyo bye bateekako Mukama nga baagala tusabirize mu nsi eno. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, tutazangule mu bitabo ebyo Mukama, otusateeke mu kitabo eky'obulokozi ssebo, ekyo eky'abaana baabalokoka, abaana abalina obulamu, abalina emirembe gya Kristo. Ayi Kristo Omwana wa Katonda omulamu, tuwandiike mu kitabo ekirimu obulamu, emirembe gya Katonda, obulokozi bw'eggulu, obuwanguzi bw'eggulu, obugagga bw'eggulu, emirembe gya Katonda, okwagala kwa Katonda, obwetoowazi bw'eggulu. Taata mu kitabo ekyo ky'oba otuwandiikamu mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, twatula nti tulokose Mukama. Taata tugireyo ddala emyoyo gyaffe yonna gye baali bagiggalira, twatula obulokozi ssebo titulokose, tukomyewo mu kifo ekyo Mukama. Tukomyewo mu kifo ekyo, tukomyewo mu kisa ekyo Mukama ekyasooka Mukama. Awo muwatondera omuntu, muwatondera omukazi ono n'omusajja mu kifo ekyo mwe tukomyewo. Ayi Mukama wange, mpanisa emikono gy'oli ngamba oyinza ebintu byonna, yinza buli mukazi n'omusajja. Ayi kabaka Taata ng'omuwa connection 3 ezivudde gy'oli Katonda omulungi, ng'omuwa connection 3 ezivudde gy'oli muyinza w'ebintu byonna. Yinza buli mukazi n'omusajja, okole eby'amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Katonda omulungi omwesigwa, mpisa emergency mayumba gaffe ku mukazi oyo n'omusajja oyo, mpisa emergency Mukama, ey'obugabirizi Mukama. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, ey'obugabirizi kabaka, ayi Katonda omulungi omwesigwa, ey'obugabirizi Omwoyo Omutukuvu. Taata ayi kabaka, ey'obugabirizi bw'essebo obuva mu nsonda ennya ez'ensi, gabirira buli mukazi n'omusajja. Bible Empire gigabirire Mukama. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, mu kaseera kano tugabirire. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, nga twagala okuyambako ssebo. Taata twagala okuyambako abantu bo Mukama. Taata tuwe Mukama ebimala, tuyambe ku bantu bo Mukama abalumwa enjala Mukama.
mukama abasuze nga tebalidde mukama abasuze nga tamanyi kyagenda kulya awulira olubuto lumudduka wabweru wasibe mukama tamanyi kiddako mukama ayi katonda omulungi omwesigwa mu obulamu buke akeese katonda omulungi omusinkanye ow'ekisa omusajja oyo omukazi oyo famire ye tafunye kyerya ayi mukama wange saasira Uganda mukama saasira abakazi bonna n'abasajja bonna mukama obawe ekyokulya mukama obawe ekyokunywa gwagaba amaanyi katonda omulungi omwesigwa ne bw'okiwadde mukama tukikwebaliza mukama osaasidde busaasizi era mukono gwo tukwebaza ayi kabaka ssebo gabirya abakazi n'abasajja aba balina emitima egiwaayo abagamba nti twagala kuyamba katonda wange obawe ebikisa obagulyewo eggulu n'omukisa babulweko we baguteeka ayi katonda omulungi omwesigwa okola ebyamaanyi mukama okola ebyekisa mukama kitange nalaba emboozi ey'abakazi taata ng'abantu n'abamu bamuzibe waka naye nga bo balya biwata nga bafumba biwata mukama nga bafumba biwata ssebo wano mu Uganda ate nga si wala ne Kampala nga tezuula na mayiro 3 naye mukama wange nga balya biwata ayi kabaka ssebo saasira mukama otuwa obugabirizi obutuuka kwabo abeetaaga taata gulawo omukono gw'omugabirizi ogw'ekisa ekingi mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu kikole mu emergency mukama tubeka abantu betusanyusa taata nga tubawo ekyokulya nga tubagamba essuubi mweri mu Katonda isa kya Katonda ssuubi okwagala kwa Katonda ssuubi webala omwoyo omutukuvu webale kula saaviisi eno mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu ayi kabaka twewonze musaayi gw'omwana gw'endiga ogwa Yesu Kristo ssebo saaviisi eno matugitadde omukazi n'omusajja batumutadde omubi talabanga ku ssaala ye taleganga ku ssaala ye mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu katonda wange yanukuza musaayi na muliro eri omukazi n'omusajja yanukuza musaayi na muliro eri omukazi n'omusajja oyo asabye mukama akkiriza nti taata ekisa kiri ekyasooka mu kisa ekyo taata nzizaayo mu kisa ekyo nzizaayo mu kwagala okwasooka taata mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu nti ekisa ekyo kyekyennyamba ekyo kyenjagala mukama bwe nalabira omukono gwo n'obuyinza bwo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu nga tusabye amiina omubi akuyitenga wala omubi afiirenga wala katonda omulungi omwesigwa akola obujulizi gy'oli buli kyoyo kya baakafayo ekibadde kiggyeewo ne kibba essaala tukirangiriddeko omuliro gw'eggulu tuyise omuliro okuva eri katonda omuyinza w'ebintu byonna katonda wa jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo tuyise omuliro gwe ssebo ogwokya omulabe sitaani abadde amalako abaana b'emirembe aleeta endwadde aleeta okusoberwa aleeta agaloota agabi kitange buli ekibadde kinoonya omukazi n'omusajja mu kirooto mpisa omuliro gwa jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo ye katonda omuyinza w'ebintu byonna abeere nabo ku kitanda kyo asule nabo ku kitanda kyo ng'ayokya endwadde zonna ng'ayokya ebizibu byonna ng'ayokya agaloota agabi gonna naye yonna ku nsibuko gye gabadde gava katonda omulungi ayanukuzeeyo omuliro byonna bife obeere wa mirembe emirembe n'emirembe amiina era amiina aleluya Yesu Kristo yeebazibwa atenderezibwa omulungi Yesu tumudize ekitiibwa n'amatendo nti mulungi asaanidde eri ggwe nange ye mulungi waffe oyo gwe tusinza aleluya mukama omulungi akunjagalire akunkolere bulungi akumpeera ekiro ekirungi mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu genda olabe omukono gwa mukama Katonda nkulangirirako obuwanguzi okuva na leero obuwanguzi obupya mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu mukama akuwanguze bupya akutuuse bupya mu mannya g'omwoyo omutukuvu aleluya God bless you mbagala nnyo mikwano gyange weebale kuimya na Bible Empire weebale kwewaayo olw'ekisa kya Katonda akwongere yongerenga ekisa kye n'okwagala kwe God bless you abali bonna ne bagamba nti ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye Katonda n'okuseekirwa okw'omwoyo omutukuvu kubeere naffe ffenna eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo amiina era amiina akunjagalire tusinkane enkya mu mannya g'omwoyo omutukuvu God bless you ekituufu musule mirembe abanjagalire obulungi Yesu abanjagalire God bless you